Beyond the newsroom, where untold story is revealed. BTN Media, Beyond the newsroom. Charwadachi Robert Chagulanyi Sentamu afunye backup. Nkugambye kakati tekyali n'omu wagenda maaso na kumukanga ngenda kuwate embeera ye njuyabaddeko ku BBC. Mu ngeri yemu njagala okubeera nga okutegeeza nti Kanso Elias Luyimbazi Nalukola ajaganyanga akimezezza okwenjala oluvannyuma lw'okugenda maaso n'okubeera nga akuba Nambi. Ebuvanjuba nebugwanjuba ewaka wasigalawo ewasinga. Beyond the newsroom gwe mukutu ogukuleetera ekyo ekisinga katiranga naffe ng'oyita ku noti 771 44 53 ne noti 744 26 45 na bino bikulu tetulanga bafere tetulanga basawo ba kinnansi n'abagwa mu koowa eryo mwebale kutuwagira. Thank you. Akawuna mu musango gwe yagenda maaso n'okubanga amulopa ogw'okubba obululu kwoteeka okukola obuvuyo oba oliawo n'okulemesa abalonzi okugenda maaso n'okubeera nga balonda. Nambi agamba obululu bwe babuyiwa ne babwonoona n'ebintu ebirala ebyefaananyirizaako ko bwe bityo kakati Nalukola olwaleero bagasimbaganye butereevu mu kkooti era ensonga bwe ziti bwe zigenze maaso n'okutambula. Nalukola tugeze maaso n'okubeera nga tumufuna ne twogerako ko naye tugenda bikuwa mu maaso koko kakati nno Baba Nyankole bagamba tukoyo okutuvumaganya ebigambo bya General Muhoozi babyesambye byakozesa nga atulugunya Edimutwe. Awo wennyini erinno ku Parliament ya Canada abantu bagenze maaso bana Uganda n'okubeera nga atoboli yawo bekalakasa yenzedde ni akutusaka ensonga semasonga ku Beyond the newsroom gwe mukutu kusabano bombe fo bwekikeche wagulu video no soko jempede like bojua like ojabo nkoze bulungi nnyo nyini dala ate era mu ngeri yemu bwe kubanga gwe munondi gwo gusosa okutulaba njagala okubeera nga ate inkusaba gwe munywanyi ogende maaso n'okuba ng'osubscribing akona mukadde wali eri waggulu kajje mu personalize okateeke mu all so okufuna notification oba oli awo ku mboozi zonna ate ze tuteekayo olunaku olwaleero. Kanso Elias Luyimbazi Nalukola bagasimbaganye mu kkooti n'omukyala amanyikiddwa nga Nambi Farida mu NRM. Era njagalawo wennyini we tuba tutandikira ku bigambo bya Kanso Elias Luyimbazi Nalukola. Basebo ne banyaba abalungi ndi musanyufu nnyo olwaleero olw'ensonga ssatu nti tumaze okukompola Hajati Nambi wano mu kusooka era nsuubira nti buli munnamawulire wano omuyiiyi obulungi naddala oyo awandiika ajja kuteekayo omutwe agambe nti gaakano Nalukola akompodde Nambi 2-0 okitegeera tumukompodde wattu akasonga ke baali baleese okwagala okugyamu obujulizi obw'ensonga bapuliida be nga bagamba nti nno nti balinamu ensonga banabwekityo abajulizi bano obujulizi bwabwe bugibweko. Omulamuzi agambye byonna bibeere wali tubakubye. Ekyokubiri ekindeetera essanyu nti Hajati Nambi azeeko mu kkooti alabeko akakase nti akabala ku nkalajje mu kigo ky'okutuula eyo n'aleka bapuliida bambi baboneebone n'ebigambo ku bikolobero ebyakolebwa ye ate ne bamala bwejje beefuula abalungi. Kinsanyudde nti azze agoberera omusango gwe akimanye nti agenda okuwalampa olusozi gambalagala bino si muniino. Kino kinajjukirwa nti Kanso Elias Luyimbazi Nalukola yafuna advocate companies oba law firms 9 ezigenda maaso n'okubeera nga ziwoza omusango guno era nga abasinga ku bo mpaawo be yasasula okujjako okubeera nga bamugamba guno gutukwase buli omu yajjanga nga asaba busabi guno gutukwase ono mutuwe Kanso ono mutuwe. Ajjukira nti Nalukola y'omu ku bannamateeka abakukunavu naddala mu nsonga z'ebyobufuzi era nga baziruddemuko emyaka oba oliawo egiwera era nga bwe tuba twogera ku advocate companies toyinza kubuukayo company ya Nalukola ate era tusobola kubeera ng'obuukanga Balukwago Advocates zezimu ku companies zetumanyi nga constitutional ezikola ku nsonga za constitutional law. Kakati we tutuuka ku nsonga zino eziri
masekati ga ssemateeka awo nno Nalukoola agamba tujja beera nga ate twambalagana bukanzu oba oliawo munnange twambalagana bukanzu tusobole okubeera nga ensonga ate tuzigusa kakati nno ye Nambi ebigambo bimuweddeko anti bakanso be babaloya be bapuliida babadde basabye obujulizi obumu Nalukoola bwe yadde aleese baleme genda maaso nabukozesa era nga basaba baleme kukola kye bayita cross examination okubuuza ebibuuzo awo wennyini Nalukoola bwe bagenze maaso n'okubeera nga babuuza omukyala Nambi agenze maaso n'okubeera nga amaaso munnange atema amatemye ng'alinga oba oliawo abaganda balina ke bagamba mbu atunula mpwangali nga dashi esudde ekyuma bwe bityo nno bwe bibadde ku kooti olunaku ate olwaleero njagala nkweko ku looya kanso Muyizzi Katini nnyo agende maaso n'okubanga ate agenda maaso n'okubanga ensonga zikolako babagamba nti okusaba kwa Nambi ne balooya be okugoba obujulizi bwaffe tekwalina we baali bakusimbuliza mu mateeka tekwalina makulu kwali kwewuunyisa era kwali kugenderedde kukweka bujulizi kulemesa bujulizi kugenda mu kooti babadde bamukisa mulungi okubeera nga omulamuzi ow'ekitiibwa akkiriza obujulizi buno ne bugenda maaso n'okubeera nga oba oliawo buweebwayo kankwekokko Katini olabe court session nga bwetambudde ate then tweyongereyo immediately the rulings were delivered. The title of the memorandum that were dealt with under previous rulings amounts to an abuse of the court process. My Lord, additionally, if the appellant was dissatisfied with the findings in the ruling delivered on the 6th of September, that was the decision of this nature. My Lord, the court found that the ruling delivered on 6th September and the ruling... Naye baganda bange ffenna nga tuwulidde ebintu ebyo ne tusooke twebuuze ekibuuzo naye mazima ddala ekituufu ekyatwala Nambi mu kkooti kyekiki kati nno njagala kunyonya wano wa bwongo waliwo abajja mu comment section nga bavuma to misleading ne headlines zo biki tukkirire wali ku nsonga kati wenjagala tukwate ebintu biringa bibiri bisatu ebyamutwala mu kkooti 1 kutambuza n'okudelayingisa Nalukoola okukola emirimu gye ng'omukulembeze wa Kawempe 2 kwagala kubeera nga balaga nti kkooti zikyakolera ekitongole ekiramuzi kiyimiridde ku mazima n'obwenkanya 3 okugamba nti ebitongole ebiramuzi tebyesigamiye ku gavumenti kuba naye akimanyi tajja wangula keesi eno newankubadde ng'ekyali mu kkooti tetukkirizibwa gyogerako kigenze wala ne tusooke tubyebuuzeemu okukuba abantu okumenya abaana nga battawa kanso Nalukoola bamukuludde ku nomination dde bamukoze buli kimu gyati ekubye abantu emiggo okubula okubatta who is chief in charge ani akulira security si ya gavumenti si gwe ni alemu ali ku tiketi ya gavumenti gwenga kulala ezo tetwafunayo bakuba miggo mu kulonda twalaba baradisi nga baweddeyo abanupu bemupinga bakwatibwa okuteekebwa munda ne bakansala kwoteeka ba chairman ebikolwa ebyo byonna ebyefujjo ani abikola kati gwe bw'ogamba nti obululu bwo babuyiwa abavubuka bakola efujjo baavaawa nga twalaba military ng'esalako emmamba ne zisalako ekisaawe ne basambasamba ebibokisi ne bayuza obululu embuyaga n'ebutwala baani abaakola ebikolobero bino ye ate wano electoral commission omulimu gwayo gwali luddawa yatuuka neerangirira omusajja ne bamugazeetinga kakati ffe tuweebuuza bino byonna Nalukoola ayinayo ekibinja ky'amagye kyakulira oba nupo erinayo ekibinja ky'amagye oba ekyajja ati kyeyateekawo okukola akavuyo mu kalulu ako konna ne byonna ebyayeeyoleka ye ate obululu obwabalibwanga nga bufunge n'oku declaration form kuliko bulala eri ne basoma birala ne babibagobesa
ebyo byo baani abaabikola. So bw'omala okwebuuza ebibuuzo ng'ebyo awo nno we tuddirayo eri ne tumanya ekituufu oba oliawo kyekiriwa Nambi kyayinza ogenda mu maaso n'okubeera nga yeesigamako okulowooza nti keesi nga eno ajja genda maaso n'okubeera nga oba oliawo munywanyi agiwangula. Wabula Nalukoola agamba bw'ati ensiri ennamu esinga empologoma enfu. Wuliriza. Ensiri ennamu nga nto ya bulabe nnyo okusinga empologoma enfu ssebo. Ekyo kigambo kikulu nnyo. Ekirala kye mugamba nti tulumba. Soyinza okumakaawo. Era kakati Eddi Mutwe yasoomooza atya munnamagye gwe bayita Muhoozi. Era abaffe bwakusoomooza gwe ng'omukugu. Omanyi bw'obeera bokisa ng'oli mukubi wa bikondo. Tokkirizibwa genda ng'okuba abakunyiizizza ku luguudo. Singa bwe gwali singa abantu ba bulijjo abanyiiza abakubi b'ebikonde tebakyalina mannyo mu kamwa. Gwe gye n'omulambo onyiiga otya ng'onyiigira omuntu wa bulijjo civilian ku butendeke bwo. Gye natanyiiga. Ate ng'onyiiga biki? Owulidde eri bigambo byagaye bye mukozesa ku gye no. Tekisobola kunyiiza gwe omukugu. Ebyo nno bigambo bya Kanso Elias Luyimbazi Nalukoola. Kaakati nno bo abanyankole bagamba nti ebikolwa byammwe banywanyi tetubiriimu wadde era mugende maaso n'okubanga mutuleke emirembe gyaffe mutuweesonyiwe. Wuliriza. Kwesiba abanyankole bakatira mu beteso mutori nyankole just because you know mutocharinge just because kwenda kwereka ngu abandi they don't matter other tribes they don't matter in the country. Iranga hito we don't drive it tribal cards wabula nsabra kwa Uganda twena ebyo bushubuzi ebyo mu central twena twire hamwe obwire mwana tribes zindi tuyamba so ekintu ekyo nkito nk'abanyankole tukodemunga we stand and condemn tubagambira ngu we say no to Museveni. Mwana ngwe Baganda baffe abanankole bano bo bagamba tebajja kukkiriza tribalism card gye bagenda maaso n'okubeera nga bakozesa okubateekako genda maaso n'okubeera nga oba oliawo oba boolebwa mu ggwanga oba mu nsi. Kakati ebyo nga bitadde ku mabbali. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu mu bino bigambo bye njagala tugende maaso n'okuba nga tubiwaamuko obudde katini ate oba oliawo tubiwuliriza nga bamugamba nti Museveni yajja mu buyinza almost yayingira ensiko nga omusingako omwaka gumu yali ku myaka 42 n'agamba watya nga naawe bw'okwata obuyinza oyinza ofuuka nga Museveni. Ebigambo bino Robert atunnyonnyodde Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'agamba n'okufuna erinnya lya Robert lyavaamu mulwanyi amanyikiddwa nga Robert Mugabe. Era n'agamba nti abantu abo batu-inspiringa nnyo kyova olaba ne leader of opposition waffe Joel yatuumibwa okuva mu linnya Yoweri Museveni. Era baayagala nnyo n'okumutuuma erya Museveni ne bagaana buganye eri mu waalwa obuwangwa naye nga ye Yoweri. Wuliriza ebigambo bino. Is there a danger that you yourself could end up being looked at the same way as you are looking at President Museveni of 2025? Yes, it worries me because clearly Museveni was an amazing person. It worries myself. I was named after Robert Mugabe, who was a great revolutionary of the time. Our leader of opposition was named after Museveni because he was a great revolutionary. These guys meant good
or at least it looked like that. But we also know that power corrupts, and absolute power corrupts absolutely. We must constantly remind ourselves. But we know that we as individuals are prone to human weakness. Therefore, first, we want to build a team of like-minded people that can hold each other accountable. But most importantly, once we get there, we want to build strong institutions that can outlive human weakness and human greed. So we want to empower a nation, for that nation to be able to hold leaders accountable. Kyagulanyi agamba nti ye by'okweremeza mu ntebe si byaliko wabula kwe kukyusa eggwanga ne lifuuka eggwanga eririmu omukulembeze asobola okubeera nga ali accountable ku ebyo ebiba bigenda mu maaso n'okukolebwa so singa abo abeekolera agadibe ngalye oba oliawo bwe ganadde eka abaana bananywa obuuki ebintu byefaananyirizaako bwe bityo. Kyagulanyi agamba nti munywanyi mpawo na kimu kye neetaaga. Kaakati wuliriza engeri Nalukoola gye yakuttemu Munyagwa ng'amugamba nti ffe Kyagulanyi ebyo si byatugamba, kyatugamba kwe kubeera nga w'okoledde ensobi w'olira enguzi we tukuteera wali. President Kyagulanyi akugamba nti bwe tuwulira akoze obulyake tumukwateko kati nga tekinnayonooneka. Honorable Munyagwa agamba nedda olimba ssebo oyo akoze omutwe omunene atambulire wamu n'ekibiina. Ekibiina kikuwadde tiketi n'oyimirira ne weesimbawo n'owangula okanyuga enkonyogo. Kati gwe tunuulira Dr. Abedi Bwanika toyagala bamugambeko. Tunuulira mukyala Juliet Kakandi toyagala bamugambeko. Gwe tulaba enkonyogo ezikanyugibwa. Tokanyugira nkonyogo obukulembeze. Obukulembeze buteekwa okuba nga busobola okugolola ebigambo bya Kanso Elias Luyembazi Nalukoola byebyo banywanyi. Njagala ate era owuliriza ebigambo bino bya Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'ali ku BBC. Njagala ogende mu maaso oba oliawo n'okubeera nga munywanyi obiwuliriza tubeeko ate ekyenjawulo kye tubijjamu. Wuliriza. Seeking for better leadership, accountable leadership, more human rights, more freedoms, but most importantly, an end to corruption so that we can use our resources for the betterment of our lives and the lives of our people. What is it like being in opposition in Uganda? Tough, I would say, and gets tougher by the years. Being in the opposition in Uganda means being labeled a terrorist. You see, Uganda happens to be a country ruled by General Museveni, who has ruled it for almost 40 years, and challenging his authority in Uganda is challenging the national military, the Uganda People's Defense Force. Being against Museveni is being against every institution of state because he has captured all state institutions. So many things have changed in your country in terms of how long a president can stay. Kyagulanyi agamba nti ebintu bino byonna bikyusa oluvannyuma lw'okubeera ng'omukulembeze w'eggwanga lino aludde ku bukulembeze era ng'alaga nti buli kimu akikyusiza n'akizza mu mikono gye etaano nga mpaawo kitongole na kimu kikyakola mu bwesimbu n'okubeera nga oba oliawo kyetengeredde. Njagala nkwe ebigambo bino bya Honorable Lutamaguzi Semakula ng'agamba bannamawulire bakyuse nnyo. Let us major on the major and we leave the minors to be minor issues. Nti kati namwe ab'amawulire obuzibu bwe mukyalina nnaku zino mwe muleese ebizibu, you always major in minors. Kati bano okulwanagana kuba nnomo mu bibiina kubanga olaba ne mu ggulu Katonda yalwanagana ne Setaani n'amugamba Lusifa fuluma n'abantu bomufulume mu ggulu mugende. Okulwana kuli nnomo, olaba ne mu ggulu balwanirayo Katonda afuga ensi agikula yagamba Lusifa aleeta amalala mu ggulu n'amugamba mufulume mu ggulu lyange mugende ne bagenda. Kakati ayogera ebigambo ebyo mubiwulidde bulungi. Alina amatu awulire
era ndowooza ogyemu ki ekyokuyiga. Sigenda kubeera nga mbyogerako kinene. Bw'oyogera ku Lusifanani gwe bagoba na biki byonna obitegeera nga bwe biri mu kibiina kya National Unity Platform. Obululya wabadde ba criticizing Kyagulanyi awo nno mugenze maaso n'okubeera nga ate mumufuna. Njagala ogenda maaso n'okubeera nga nkuwa musajja mukulu ono nga nnyonnyola bambi ku mugoba wa bbaasi yagenda maaso n'okubeera nga yeri nimula ennume y'ekigwo wali eri mu bitundu by'ebusoga eya YY coaches namba UAV lusanvu C yagenda maaso n'okubanga egwa annyonnyodde n'agamba omusajja abadde avugidde bbaasi emyaka gikunukiriza okuwera 3 n'omusobyo ng'avuga bbaasi n'ekyava okubeera nga yalina kubeera nga ayita mu mabira ate n'asala okuyita eri ebbali ekkuba eryali effundo wa boda n'agwa bugwe mu kkubo n'agezaako okumutaasa we wava akabenje ngaako nga kava ku kkubo okuba effunda then ne omuvuzi wa boda yavugisa ekimama era nno bw'atyo wasinziridde n'asaasira abantu bonna abaafiira mu njega eno. Wuliriza. Yoyo yali avuga bbaasi eyo nze mumanyi avuze emyaka egisuuka 30 ng'avuga bbaasi yazivugirako ne Kenya naki kati bwogamba nti omusajja oyo yali avuga bubi nze nga nzisobola kikkiriza nze ndowooza nti akabenje ako kaava ku kkubo ebbi kubanga eri ekkubo bbaasi eyo gyeyali eyita si gye yali erina okuyita eyo bbaasi yali erisapoozi kuyita mabira eyite Lugazi mabira dene connecting ejinja naye yali eyita eryo mu kkubo ate yali awonya musajja wa bodaboda owa bodaboda yajja n'agwa mu kkubo aba bodaboda ye olugenda n'alima ebintu bye n'atunda ng'agula boda nga tasomeseddwa amateeka ga ku kkubo tamanyi kuvuga skills tazirina n'ajja ku kkubo ye n'ajja nga talina n'amateeka tegamukkiriza kubeera ku kkubo ate nga ffe tetuvangako waka waffe tujje tutte ki aba bodaboda kubanga twagala kuwonya bano bantu nkaaga buli muntu yenna bulamu bwonna tubuvaluwenga ne waba wa boda omu twagala tulabe nga tumuwonya naye ebyembi basi yamulemera bulemerezi olw'ekkubo lyalifunda n'ekirala kye tusuubira nti baleeta amateeka amapya aga bbaasi nga lwambuza nti munaawaabirawo abantu tulowooza nti amateeka ago singa baba bagagoberedde gajja kuyamba naye amateeka ago ekisooka bateekawo ultimatum ey'emyaka 2 okulaba nti nno abantu bakyusa badda ku digital number plates then ne system etandika okukola fe tulowooza nti egyo emyaka 2 gyali mingi singa bakendeeza ate segibeera myezi nga 6 ebigambo bya musajja mukulu ono obaolyawo bw'obiwaakadde birina eggumba. Njagala nkweko kati ne kuba n'abeekalakaasirizza wali eri ku palamenti ye Canada. Wano ku palamenti ya Canada, Ottawa, the capital city of Canada. So we are here moving on with the demonstrations today. Demonstrations zino nga bakutte ebipande okuli Free Edmundre okuli nga bayita International Criminal Court eveyo ku President Museveni n'ebirala ne Muhoozi engeri gy'ayisamba Nancy nga bagenda maaso n'okwekalakasa embeera bwetyo bwebadde. Banywanyi kadde kalwakulo munzikirize mbaagaliza ate okubeera obulungi tusinkane mu mboozi endala mpitirivu nga bwe zinaaba obaolyawo olunaku olulala mbaagaliza byemunjagaliza yenze ddeni tuwekuume kubanga obulamu bw'ekintu kikulu nnyo nnyini ddala. Okyalina kyotegeeza kinene goyinza oba tolaba mugaso gwa bulamu bwo naye ate sooka otunule emabega olabe bameka abayimiridde ku ggwe bw'ona amala okubeera ng'okimanya ojja kusobola okutwala obulamu bwo ng'ekintu ekyomugaso ennyo nnyini ddala. Beyond the newsroom, where untold story is revealed.